Omulabirizi we mukono Enos Chito Kagodo olunaku olwalira asisinkanye abakulembeze b'essaza Kyaggwe nga bano babadde bakulembeddwa mu Ssekiboobo Elijah Boogere Lubanga Mulimbya ng'ensisinkano eno ebadde ku kitebe eky'obulabirizi ekisangibwa mu kibuga ky'e Mukono. Omulabirizi bw'abadde ayogerako eri olukiiko lw'essaza lya Kyaggwe asiimye engeri y'Obwakabaka bwa Buganda gye bukwataganamu n'ekkanisa ekiviiriddeko okutambuza obuweereza obulungi eri abantu abawangaalira mu ssaza Kyaggwe Bugerere wamu ne Buvuma ng'eno obulabirizi bw'e Mukono gye buyita. Ate Katikkiro atukoze bulungi apaanikira n'agezaageza anampita emmengo netusanyuka era nkulisaayisa olunyuka bwo loka meejanga ya mangu mangu nawekitiibwa bano naye bafuba okudduka netugenda nebamperekerako gyakwe bagase bwebamperekera neyanza neyanza ebe naye nga twebaza enkolagana yaffe n'essaza twebaza bwebaza bwetuli mirimu gyonna ekisoboka so tujja gikola. Kagoda ategezeza nga buli muntu bw'alina ekikaakye era kyalina okusigala nga ssaamu ekitiibwa nga wadde akola emirimu gy'ekkanisa. Buli muntu yamutondera yamuwa obuzaale bwe kati nga nze omusajja Omuganda nebaza Katonda olw'Obuganda era nebaza Katonda olw'essaza lyange Kyaggwe mwe nazaalibwa mwe nkulidde mwe nsomedde Mukama mwampadde okuweereza Katonda. Tewali wetuyinza kwawukana na buzaalibwa bwaffe kubanga since obite tukuba kalulu kwesanga kwesanzi ngoli ekyo era Ssekiboobo abadde awerekeddwako abamyuka be bombi omukiise mu lukiiko lwa Buganda Anne Kigudde omukubiriza w'olukiiko lw'essaza Esther Naggujja wamu ne Johnson Muyanja Ssenyonga eyali omubaka wa paalamenti wa Mukono South. Obwakabaka butambulira wamu n'okusingira ddala abamyuka baffe bano b'Omukono tubadde twetaba nabo mu bintu bingi naye twasazeewo ng'obukulembeze bw'essaza katugye eti mukadde waffe twongere omubuuza kubanga ku mukolo guli ogw'okumutuuza teyafuna budde abantu baali bangi nnyo ne tugamba katuuze twongere omubuuzaako mukulisa olunaku obukoowu n'okumusabira omwongere omusabira atuukirize obuweereza bwe nga Mukama bw'amutumye kubanga oggyeeko nti buno bulabirizi naye n'essaza nabwo buweereza kati bwe bajja awamu okulaga nti waliyo omukwano kubaka bonero ka mukwano okujja naye kyoffe tusiimye nnyo Ssekiboobo naffe okututemyako ndi mujje mangu wano tubuuzeko kutaata okumugamba nti ofiisi tugirabwa kati ogibukaddemu. Oluvannyuma Ssekiboobo akwasizza omulabirizi ebirabo by'omuleetedde.